Phoebe Mumaziga ng'asibula taata we nnaku ey'ekitalo kabbo ka muwala. Best moments ku mukolo olunaku olwaleero byonna mbikuleetedde mu maaso awo. Ebigambo omwami byamusuubizza embaga ngenda kuba ngibatuusaako eriwo nga 11 omwezi ogujja, that means wabulawo wiiki emu. Ate naba kusubscribinga saagala osubwe kuba byonna ngenda kubeera nga mbibatuusaako embaga omwana muwala bamusibe empeta ey'obutongole afukire ddala Miss Inzora officially nga taliiko yadde ka question mark. Biri ebyatubbi byaweddewo n'ebirala bingi byonna mbikuleetedde ebirabo omukonga awanzora Phoebe byonna mbikuleetedde n'ebisingawo naye ng'oli otya osuze otya osiibye otya obulamu bugamba kikansubire nti oli bulungi. All Channel Media kwokyali subscribe for more updates, like, share and comment. Tewerabira okunyiga notification bell obenga notified renteka video empya. Nabagambye tuzuula omwagalwawo bane buli mukyala asaana afune ku ssanyu nga Phoebe lyafunye. Tuzuula omwagalwawo tu inbox nga tukuzuulira omwagalwawo ove mu kubuzaabuza otegere nti omuntu gw'oliko mutuufu kuba ne love onyuma ng'olina omuntu omutuufu. Mutumala okuzuula omwagalwawo tulina airport pickup services zaffe nnungi, emiwendo giri wansi ddala nga bw'ogiraba ate nga tukusalira nako ebbeeyi yakuteesa buteesa. Mikwano mujje mu inbox twogere, tokoma mu comment section ne mu inbox mujje twogere kuba tusobola okwekubira, tusobola okurecordinga, tusobola okwogera ekitasobola kuggwera neno mu inbox. Ate nga n'ekya tukola surprise ne delivery services zaffe nnungi, tukyusa ne ssente tubeereyo ne weeraliikirira okujja ne ssente z'olowooza banaazitema ku airport munnange. Tukyusa ssente nga tezitemeddwako. Saagala mutina abeere mu kweralikira ndiwo okubeera nga njiwerayo bankuba kyey'emibiri. Gwe naaliyo nga wendagadde okuguliza ebintu ebidelivery nga weetuli mukwano tobeereyo nobeera confused nga weeralikira weetuli okubeera nga buli kimu tukikolerako bulungi nnyo. Tusiba ebimuli bya ssente nga money bouquet, money towers, gift hampers, fruit baskets n'ebirala bingi. Ate tusiba n'ebirabo by'oku mikolo ng'okwanjula nga bwolaba okuguweesa ekitiibwa ng'ebirabo birabika bulungi by'otutte mu bazadde, nika, birthday parties n'ebirala bingi nnyo. Katugende mu maaso n'omukolo gwa mwana muwala Phoebe ate tubeere nga tweyongerayo. Masaba tenga gocha Mbagambye okubalaga best moments akaseera akasinze okunyuma mu mukolo awo no etandikidde nga Phoebe afuluma ate no waneeno mwana muwala ng'ali mu outfit ye esembyeyo. Ngenda kubeera nga mbalaga ng'aleese kabbo ka muwala kusala keeki n'ebirala bingi obugambo bwewerekereza mwami w'Enzora. Sisobola kubinnyonnyola kubimalayo kubanga bingi bijja kunyuma nnyo nga obyerabiddeko. Tweyongerere. Nakitegeera. Wetegereze bulungi nnyo. Kola copy and paste. Atulira ati. Yo ale yakuzibwa. Abewange engalo. Naye content akyatankole wano bannange kansaba okasiime kajjudde obulago obw'enjawulo, obulago omukwano kajjudde obwomerevu, omukwano mungi, akalolo nga sikawulira era badde nkusaba okalyengako nakakumbaga n'olwekyo okwasiza akamuliko kano okasiime akalulu abewange kale mwana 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 mwana
nina akantu kempuliddemu ak'embaga. So ekibuuzo kye nkubuuza ddi wa tutya? Dadi omwezi ogujja ng'ennaku z'omwezi 11. Bannange abakulu engalo. Kale tereka kwatamu katono wa waka Bible Revelation Church Makerere Kikoni. ekyo nakyo kikulu engalo. Ekibuuzo ekisembayo tutya? Taata nsubira era enteekateeka eyo ejja kuba erambululwa maaso awo. Tweyanziza ekyo nakyo Ekyo kikolwako. So mwana mulenzi, Dadi kkiriza selekita atuwa akayimba ate omwana ow'obulenzi oyo akwate ku munne empola. Ndowooza okitegedde ekintu ekyo. Olunaku olw'embaga lugenda bba ennaku z'omwezi 11 omwezi ogujja ogwokutaano, neera lugenda kuba lwa Saturday era wiiki ey'okubiri mu mwezi ogujja ogwa May ogwokutaano. Ngenda kubeera ate era nga mbatuusaako emikolo gino. Katugende butereevu tweyongereyo mu maaso. Waliyo okusala keeki, waliyo omwami nzora okukwasa omukenkoko, byonna tukyabirina mu maaso eyo. Katugende butereevu ate katundu akalala akasinze okunyuma mu mukolo guno. Kamba kwatire kiripu ennungi. Kati kamba beerere kumpi ddala. Munyumirwa. Bebe tababuzeewo. Ekitwale lyagaasa. Nzijeko live oba nsigaleko kuba data ntemi. Abalala bagobana babi akabye. Abadde ekyo bakatumu abutuse. Kinyabo kikabye. Olubaano tugenda kulaba videos emu ku emu kati. Temuva wano zemba waye. Omwagazizi watababuzeewo. Obulaba buliwa omwagazizi wawuli. Kamama oliwa adija wange. Vidiyo eyo nayo yanyumye nnyo mu lunaku olwaleero. Nze zimupaatiriza nkugambye okuleetera ezasinze okunyuma mu lunaku olwaleero. Bambi she was so emotional. Omanyi kye kitegeeza okuvaayo ng'olaba abantu abanene ab'ebitiibwa abagagga nga bonna bali ku mukolo gwo balinze gwe bakuwa vibe basanyufu bazibu. Mazima yabadde alina okukaaba. Love
CEO Infotrust gy'amulaze yabadde alina okukaaba ate yabadde ne Metroni omulungi olwatandise bw'atyo okukaaba n'amubika kamera ne zitamukwata abantu ne batamulaba buli omu yandimukutte nga bw'ayagala abavuma ne bavuma ne bambi Metroni oyo yamuprotectinze bambi ku mukolo gw'osaana n'olonda Metroni nga bestie okuba abamu babeera baagala kuyisaawo byabwe abamu babeera baagala kupoozinga basinge n'omugole okunyuma abamu babeera baagala kuwamba lunaku so bambi Phoebe yakoze choice ennungi katweyongereyo mu kusala keeki. 10 Zora 10 Zora 9 Zora 8 Zora 7 Zora 6 Zora 5 4 Zora 3 Zora 2 Zora 1 akalulu gasikawulira akubye ku ngalo webale eyo nga tuvuddeyo mu kusala keeki ngenda kubeera ate nga mbalaga nga bali mu kulya keeki ng'ali mu kuwa daddy keeki naye ng'eyo tetunaba kugendayo simanyi oba mulaba mukolo gwa mwana muwala we guli on point engoye zokka ze yasooka okwekubiramu photoshoot z'okwanjula z'ebifaananyi bye yasoose okuta ku makya teyaziddamu engoye ze yakubirisizaamu ebifaananyi ku makya teyazizzeemu ate ng'okukyusa akyusizza emirundi egiwerera ddala ate nga buli lugoye lumutuulako bulungi nnyo makeup amutuulako ebifaananyi bivaayo bulungi kwegamba buli kimu kiri on point naye nga omanyi nti n'aboogezi tebaggwaayo era baatandise dda okwogera nja kuba mbibaleetera mu maaso awo era ndowooza bye tunaakeererako ku makya olunaku lw'enkya nga Katonda abukeesezza bulungi ate n'ekirala katweyongerereyo ddala ate mbalage nga ali mu kuliisa daddy cake akaseera ako ate nga bikyagendera ddala mu maaso wekuumire kwano ku All Channel Media. Subscribe for more updates. Omuliisa yakolako effujjo okuva obuto abere wange mumperekereko n'engala ate nga bwamuliisa akalulu nga sikawulira kati naawe ogenda kumuliisa nawe tekirina obuzibu olwo mwajja kumuliisa akalulu nga sikawulira batwe plate endala batwe asalasala keki itambula okukyalina plate egenda ewa taata tukyalina plate omugole gyatwalira banga mu nnyumba omugole ewaleta plate endala yesebo aya baba Phoebe ng'amaze okuliisa daddy we keeki tuzzeewo mu ka moment akasinze okunyuma olunaku olwaleero banange Phoebe alabise bulungi ba bridesmaids balabise bulungi amazina gokka yabalonze nga beebo kyekyo nga vibe eri high buli luyimba olujja bamanyi amazina gaakwo bannange omukolo gwa Phoebe gubadde on point toyina woonyooma buli kimu kibadde clear buli kimu kibadde okay katweyongerere
Engalo za Mary Butler. Kale kenajja kubasaba tukakadeko wansi tulekeko wansi tuleke mwana mulenzi Ssuubi dadi kano njagala okawulire ebawo taata omwana ow'obuwala. Eyo nga tuvudde tugenze ku spiiki ya Nzura omwami wa Phoebe ng'asuubiza omukoddomi nga bw'agenda okukuuma Phoebe mu bulungi n'obubi mu kumwagala amukwasizza ekkanzu enkoko n'ebirala bingi. Bane guno omukono gunyumye nga tolina w'onyooma. Nkiddamu congratulations Phoebe once again. Lwamwanyoko kukkiriza era nga nkusaba okkirize omunkwase abeere mukyala wange omutongole kusuubiza okumukuuma mu bulungi ne mu bubi paka Yesu w'alidda. Olaba kwadde enkya Nzali kino ekirungi entanda gyemusibirira eriemu nti mwenyinaze wadde tali kukamugo nkusaba omukuume nga bw'omusanze paka mwagalane nga Mukama watusobola Eyo naye nga tuvudde nga tugenze mu kamomenti akalala akasinze okunyuma ku lunaku olwaleero nga Phoebe ali mu kutambula n'omwami w'Enzura mu ngoye zaabwe ezisembyeyo, moments zaabwe ezisembyeyo, basiibula ku bantu baabwe, bali ne ba bridesmaid baabwe nga banyumye bambadde bulungi, bonna figa zinyumye, bonna bali kavi, bonna balina figa zirabika bulungi, engoye zibatuddeko bulungi, engoye zirabika bulungi za bbeeyi. My dear, sobola kubinyola kubimalayo kubanga omukolo gwa Phoebe gunyumye nkiddamu nti gunyumye. Nga tumaliriza tugenze ku paati endala nga Phoebe n'Enzura bali mu kusuuba Daddy mu ntebe gye bamuleetedde. Ebintu bibadde bingi ate nga byabbeeyi ate nga birabika bulungi. Mazima ddala nga tolina w'otandikira complaininga. Era Banugu Anthony ngenda kubeera nga mbakuleetera naye nga tukkirize tugaane nti ku luno bye boogedde bye bitono. Babadde basuubira okwogera ebingi naye omwana abazibye emimwa simbudde. Asemereke mabega. Taata onatusobola okusitula ekyamazima si kirungi kusitula bakulu kulira naye ate kula obulungi bw'omukolo munnange tonna ku kakulu keetaagisa munnange nze ennaku zadde kyawedde dda ate kkiriza twasembera owaoli abe wange taata kkiriza kirina kuba engalo taata kkiriza kyetusabye Phoebe tugenda kuddako wano Nzura emabega w'entebe tukwatire taata ku ntebe bulungi ng'atuula esi tuba naawe osobola okukwatako awo tekirina buzibu. Taata oliwaddemu okwetuulira tufuneyo kukafaananyi tosobola kuba taata tosobola kuba taata omugagga yali emabega yankutte agenda kukunyweza
Saka wesiga. Mukole kambeka na ojesa no yokuzala. Ulide sano yokuzala batala. Kata bawulireko. Lengere sano yokuzala. Mpozi n'akalala akasembayo kapati akamu ku businze okunyuma nga Phoebe bamubuuza nti ebintu tubirye. Style gye bakamubuuzizzaamu bannange enyuma buli mugole eyali abaddeko omugole teberezaamu akaseera ako nga bakubuuza ebintu tubirye buli omu ng'alinze ggwe kuddamu nti ye oba nedda. Wulira Phoebe bw'agambye enduulu neeranya abantu ne bakuba enduulu essanyu vibe. Ebintu tubirye. Kuba mwakafaananyi nga muli mu nnyonyi. Ennyonyi eyo erimu omukulembeze afuga eggwanga lino Uganda. Mulimu mwana mulenzi Nzora naawe mwoli. Ekyamazima ennyonyi ekyankalanye. Bakuwadde parachuti eyiyo gyambadde wasigaddeho parachuti emu. Jjukira parachuti ey'emu oyina taasa Nzora oba omukulembeze w'eggwanga. Wangamba nti oyagala nnyo eggwanga ate nga n'Enzolo omwagala. Mu mbeera eyo owootira ekibuuzo ekyo ebintu tubirya parachuti eyo ogiwaana. Aba omwana alina omwoyo gw'eggwanga bannange. Katonda asaanyaawo ensi omwana agenda kutta Uganda. Sebo mwogezi. Wangi. Parachuti njiddira. Parachuti njiddira. Mumaanyi ag'ekita. Ne speed ey'ekita. Mubitiibwa. N'enjuwa mwami. Kakati onasuubi dadi njagala buli ekigende w'omwana ow'obuwala oyo mpolera okikoleko kati. Mpozi akasemberayo ddala ye ssaala esiibula abagole okwebaza abantu buli azze mu kiti kye. Moments ezo ezisembayo then oluvannyuma amazina ne galyoka gadda mu ddiiro ng'omukolo guwedde n'ondabira weerabireko ate munnange oluvannyuma nkusiibule ate tutandikire we tuba tukomye olunaku lw'enkya nga Katonda abukeesezza. Akikoze ekigambo ekyo kyogera nti walaba obutali bulungi n'osindika omubeezi eri oyo amugwanira. Taata tukwebazizza gwe atuvuze n'atujja olugendo olulungi. Tukwebazizza abatukyazizza. Mukama weebale kubawa busobozi obwo obugabirizi bwo mu maka g'omusumba muno. Taata ne tujjawo omukisa. Bayibuli bw'etyo bw'eyogera nti bw'ogenda mu kibuga ne bakwaniriza ne bakola bulungi olangirirwanga omukisa mu kifo ekyo. Bwe nti bwe nkola nti nangirira omukisa mu kifo kino, nangirira omukisa mu maka gano, nangirira omukisa eri obufumbo lw'abaana bano bwe babutandise. Neebaza Mukama buli mukono ogutadde amayinja, ensimbi wamu n'amaanyi omukolo gw'abaana bano. Taata gwe wagutandika nate era tusobozese mu wiiki bbiri ze batuwadde gwabamaliriza. Nsabye nga mpita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Eyo ssaala esembyeyo eggaddewo omukolo nange kambeere ate nga mbeerekereza ne neyongera okujjukiza nti tuzuula omwagalwa tukola surprise. Tukola surprise ne delivery, tukola airport pickup, tukyusa ne ssente ate nga tusiba n'ebimuli bya ssente, tusiba n'ebirabo by'oku mikolo. Nyongera kwebaza buli alaba video yange to the end n'olaba obulamu nga tobuskipinze mukono. Ndi musimu kya Katonda kwekyosinga okwagala. Ochan Media kokyali subscribe for more.